ujumbe wa Salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawa leko jondaji wa tusako ina programu wa maka. Ewe mazo kubuka kulitimbe wa Salam TV. Nze mtestesi, heranze mwanjuzi. Mami Smailo, asia msala yirinya aliange. Mkwani liza, umulonje kutimbe wa Salam TV. Sila mwenze kawa, wabula template la abagenya, abenja uro. Tere yu, abagenya wako ya njira. So yu nchansu kula ba? Mkali hajati. Kulokuwanga bichonina ichikoliwa mwusika tunda ya chogila. Efa bichoku yita shehe wange umukolo. Kwa kuchilimu wabuzi. Atechina buzi kulokuwanga katunda ya tugamati. Fasal ahra dhikiri mkutu mnataala mwona. Mwebu uzeri haba viva singo kula chi. Kukumanya. Katuguo yise. Omuise kumukolo. Omuise uruo wetafu bubo kula chi. Kwa ya kusinga mwuseki tieyo. Abiringa mungu wa yisi zako okurunga makogwa nesonga yoku kwa njoka. Then yu bobo msiebu de. Eju na yoteka mani sana alaku maarufa fakafi u mtu wa kweli mulimo mrudi mpole cha msasule msime Qur'an ayo tindu tsaba cha bei nyo cha bei ntege so na awanga nyangu buli omaji tege ntege so mu no kubera ntate baseka be baba we ulira mu kogama ti haja tinti na takusaida sente eh ntege so mu kulokwa ku mwe ku mulebe gombaka akaswaba bajanga maso gombaka ngabajanga lonsa Allah na yugira mu Qur'an faida na ajaye tumira soli faqaddim baina yaday najwa kum sadaqa okwantu baina bibakozeje be baina okuleta okusima nabbi ebisera byaba wana bo babenenga bamwibaza babe ku kibakola ki lokubanga ate ya yino ufuna nzi kwa abantu abenja ulo sima kage kukka ke ay segeze ayo gere cho shali chigambo che chali chigambo che ngo mwana ne era to inokola ato inokola gaseka ko obutera bila muga segeza waliyo yalabanga balo kingirawo alinda kumuita kumukolo alinda kumuita kumukolo tayakala kola ngalo bunani kati ya bibafu maganyo usiki obusida no msinga na kiseka nga wallahi asomesa bulungi nenge mbera ya te Ganyome nyomo ofya songalachi mtu kubako kubi mikolo wabutegeke myeze 3 oyo mugamba kugambya no amanyitu gwa mugagga ne kutajja ganira yopata ina cha kulya no mukubire ncha tiseka nino kuwa seka kwali mwe songalachi jangu tajja gani kwali wagenda kufuna iyo mtu wapi yes Chalo mzira, nati tina, mwumbeja. Wanji. Nezi mbuti? Nedatu wanji. Kuwanga vitu vya kula. Ya chisajja. Kuwanga mwoto kee sajja. Tipa mainja vitu vina vikoze vitu vitu. Sino kula. Sino kula. Sino kula kakati. Na ye mkama anga champa dublam. Ni trailer. Njajivu. Trailer ya mafuta. Eyo jensembyayo au nja kuba mfunye obulira kimuli bulungi mpulira nga ndi wanja ulo mpulira nga ndowooza kyanja ulo mpulira nga bwenyumye motoka ezenja ulo kimpe sanyo nga mwabaloli waganti ayagala okuuga oli ayagala okugenda muzu Ulea ya galu gendo kulambo, zai like driving cars. Kwa natani kukufuge moto kangandi, waka, wafe ngandi mto. By the age of 16, moto kanali nisi mwala. Omunuja kuna wakotimura sala mtegi ya liaga doko ngeno kutegele nyo. Mchala nasi wa Justin, elaba singa wa manyinga mbeja tina. MC kumikolo, mchala mlonzi mulimi, mama social worker, truck driver. Yeye timu hamalonji atulaba kututimbe ula Salam TV bote batugenda kutambula nenga kugamba ati Halim medical bano ba Halim bakola dagala
bagenda kubanga mwana watu bakujanja bagomulungi ali kutimbe bagenda kubanga bakujanja bagomulungi ye kumide kutimbe ola salamu tv era nkugamba nti batukire basangibwa abantu bano bali ku Dawson petrol station awo kutawusi wali kuchali wajala haja tutuka ya naluoza akulindiridde ina sukari ina pressure ina lusazi wali na ebintu ebikusumbuwa gwa walemera kaweke bulikadde nkugamba nti genda wo ajja kubanga mwana watu akujanjaba eddagala ali mwana watu akola research mu Qur'an HD wa naloka banga alikugabira ate ne yongera okujugiza nti omwana wa mutwale kushina wa high school mugongo kachengera kampasi omwana wabirenga bamukupangulira haja headmistress haja ti Aisha akulindiridde bakugunye mu kusomesa arts and sciences era bankizo nnyo eri abaana atenga ebyemizannyo tebabisudde mu buluka balina ne vocational skills byonna bisanga kukinaawa mugongo campus nobwekityo beera ng'otwala omwana wo ababeire nga bamuwandisa katweyongereyo mu maaso kati nkwanjulira omulamu ago tugenda okubanga tutambula nagwo omulungi ali kutimbula salamu tv kibuuzo Sheikh Abbas katandike naawe kuba ekintu kino kisingira ddala kindowooza kiriko mmwe Mungu yakkiriza subanga siteeka naye yabakkiriza mmwe abaami okuwasa haki esuuka ku ki kwomu kituluma muli owulira ng'obulwa okuzirika naye n'ogaa alhamdulillah teeka lya Mungu yabakkiriza siteeka kubanga singa lyaliteeka fenna twali badde abaami bonna balina ki naye yabaweula munagamba nti olw'okusinziira ABCD olw'ebizibu oba abakyala bye tusanga nagamba nti katu abaami babeere n'omukyala asuuka ku ki kwomu twakikkiriza naye mmwe mmwe kizibu mutulemeddwa okututebenkeza mu maka gaffe ne tugabeeramu ntende ne muba nga mwesulika kiki ekyabalema kye mugaana Mungu ye abalaze nti abakkiriza ate mmwe ne mutatuukiriza naye muvaayo kibanga kituka ku mukazi ne mtujirayo zi aya Allah yagamba omukazi bwati ne bwati bojebe naye eri wansi wa bigere byani byabalo ne tujinoonya nsajja mu bine ne ogezaako kukola batuke kazi seminars workshop byonna ne tukola ki ne tubibeeramu tunoonya okubatebenkeza tuyingira jana tewali muntu atayagala ki jana naye mwe mwe kizibu lwaki muli kizibu alhamdulillah wa ba'd abarungi abari ku Salamu TV abatuwuliriza omukadde wange hajjati ekibuzo ky'obuuzizza kinene mukuru kyogera kifunda naye mukukigazi kiki kigazi nnyo ebintu ebireese okukyankalana mu maka ekisooka ababiri omusajja n'omukyala buli muntu butamanya gwa walina kukoma kireetedde obutabanguko okujja mu maka omukyala n'atakkiriza musajja byamugamba n'omusajja omwami n'atakkiriza mukyala byakola ki buli muntu ngayagala okulaga eddaala bamba mutandika obufumbo musuubirwa ki ye bibeera mu bufumbo biki ebibaayo byetusuubira okubeera mu bufumbo ssanyu okulaakulana ezadde ebibimu ku bintu ebibeera mu bukimbufumbo era abantu babiri batandika amaka naye empaga ennene aba musajja kati omusajja bw'owasa omukyala n'ofuna omwana w'abenju n'omujja mu maka first denga wakamuleeta muyingidde mu maka gammwe begafaanana tuula naye omubuulire kikyoli kikyoyagala era ku omusajja okkirize omukyala okkubuulira ebimusanyusa oba n'ebimukola ki n'ebimunakuwaza gwe omusajja katonda okugamba nti kawaamu nekigambo kawaama tyoli musukkulumu eri omukyala kuba mu abakyala katonda yabajjamu baki mu baami mu lubirizi kati omwami obeere n'okutegeera okutali kwa kumpi nnyo wabula okwewala n'okufumiitiriza okw'amaanyi omukyala ono omuteeketeeke tegese bulungi obeerenga eva buli bwe mubeera naye bamuwangala naye obaako ky'omugamba ky'omubuulira obaako ky'omulaga ekibatwala muki mu maaso bw'olaba ng'agenda aseera okumuzza nga bukyali naye tugaana tusooka ne tubikka obunafu bwe tuba tubalabyemu ne kitwaliriza ki ebbanga
kakati love eno bwegende ekendeera abas na mwe mutuukiridde nnyo anti mpuliriza mubeerenga musomesa saidi emu muba mutuukiridde anti mpuliriza love bwegende ekendeera omusajja atandika okukubamu obumogo bwe yalaba ddi byatagambirawo nga atandika kati ayagala abigambe ng'ekiseera kiyise ate nga abigamba lwaki lwampaka simulaavu lwampaka naye nga ti bw'ava mu maka n'agenda ebbali nga bwenzi wano ku lutiibi wano lwa Sam TV nga awulaba enjogera ye mu bantu mu audiensi alaga nti muki mulungi naye ngaekiri mu maka ga ate kiki kifuwa mutoko ntegeresa bulungi kati kitegeeza nti omusango guba ku musajja obuvunaanyizibwa bwe ng'omusajja n'okutegeera kutakutuukiriza mu butuufu yalowooza nti obusajja bwe bujja kukola mu kukambuwala kati agenda okulaba omusajja n'abaki n'abaana agenda okulaba nga naawe okalaamye ate abakyala simu abasomyeko abamu mulina emirimu musomedde ddala mulina n'emirimu mulina kye muyingiza ntegese bulungi agenda okulaba nga ekyo nakyo kifuuse obulwadde atandika nga togenda kukola olabika waliwo abakozeeki abakusigudde naye ngaekintu ekyo akirabye obudde bukoze eki buyise oluvaawo nga agamba omukyala ono namuwasa mu maka nga mmanyi nti mategeevu omulimu gwe gumulemye okukolaki okutuukiriza ntegese bulungi bw'avaawo ng'agamba kampasa omuki kampasa omukyalo omulala nawankubadde omusajja asobola okubeera nga kituufu muntu mulamu n'agenda okwasa omukyalo omulala ng'ayina ngeri gyakuteekateeka naye nga naawe omukyalo oganye okuwulira kyogamba nti abaami okukwongerako n'akwasa haka ey'okubiri oba ey'okusatu oba ey'okuna oba omufuukidde oba otakola bulungi mu maka ebiseera ebisinga obungi ekyo ebiseera ebisinga obungi kyekimu kwekyo ekkubo kakuba ekyokulabirako omusajja asobola okuba nga mubadde mutambula mwenna mu nkolagana mu mbeera nga temuli mu mbeera ki mbi n'abaako ekiteeso kyaleeta gy'oli n'okikuba kitya ajja kugamba nti hajjati nze omusajja ayala maka njagala abaana kkumi ntegerekese omukyalo n'ojja n'ogamba bbaawo nti baaki ebyo byali byadda tonkaddiya tegese bulungi yagalagaana ng'omusajja ayinza obutakulaga feesi mbi naye nsigala nga timukoze ki kati mwe temusaagako tuyinza okuba nga tubadde twogera bwogezaawo nga naawe tokitekaka buli musajja kyayogera olwo aba kikakasiza wabaawo byosobola otunulira kisinza mukyala bwoze omwoki nga enkwa kyehagazi nina wano wadde otandika n'ogamba nti omukyala ono otuuka n'omutunuulira gwe olina okumulaga kino gwe olina okukiraga kiri gwe olina okumulaga tegeeza mugenda okuwasa bakyana nga mumanyi nti bo bakyamu balina kutereezebwa butereezebwa kyatasobola kujja nga buli kimu akitegeera ku bakadde baffe abatukulembera balina entegeera enjawufu ku mulembe guno bateekateeka bulungi nnyo abaana baabwe ne bababuulira kati embeera bwe yageeranga ejja ekyuka tegese bulungi buli muntu n'alaga nti nze ndi kirasa abaavu nze ndi kirasa abaavu tegese bulungi kati ne tulowooza nti okusoma kuno kwe tusoma fenna kwekutegeeza nti bufumbo ensonga lwaki ogenda mu maka g'omusiraamu owaseeyo nga totunuulidde birala wabula otunuulidde byuto yaki yamukyala mukyala oyo omwana oyo gwojja mu maka nga tibamuteekateeka buki omba munoonya abakyala munoonya ki omusajja asooka kulaba ki ku mukyala basooka kukwana ki ok kino tusooka kulaba nkulayo jutenesokatukubakiaipuliza naye nga mu butuufu kino si kyekyandibadde kituufu siri entuufu tugireeta nga yakusatu entuufu gye tulina otunulira neeyisa ya muntu kyova laba nabbi yatulagira tusooke tunoonyereze ku muntu oyo
gogendo kwasa nawe gwe bagendo arabyo musajja gogendo fukumbira ne bate nomusula yenkesi tiabangi abaso yo azalibwa we kikecho kiti kitya tegesobro ne mugendo kwatagana mutandike life yo bufumbo ngo inacho tegedde ku muntu gokola kiti abaso kati mwe tu mweunzise olina mukazi Masaka olina omukazi Kampala Kampala ni Masaka je mwava ni mujja mu kibuga Kampala ni mukala wono omulekayo Kampala omala emyezi mukaaga tozze mukyalo ekiraba endeyo ye Kampala si ye yawa si ye ye mukyalo emulaba nga mubaala nsinga kyenda ku kikumi omusajja aba mukyalo kakudiri Oja kanyinyi. Urusi bikuwe wonyi. Sina mwaga ano kukiriza tu msajja alina okuwa so mchala asoka kuhomu. Mwaga ani nadara mumbeja. Natulaba. Engeli jomu isi zanzi. Nina mumbeja. Mwaga ani nadara. Leo okumanyange shini chani sokuwe wa gulo kufayo. Leba kule mbeze haba na dini haba amanyi. Dozo laba na choshi baitidida. Babu kamu. Kati omusajja n'akulaga nti ye ayagala hake ey'okulala ey'okubiri owulidde gwe n'ogala tekisoboka era bazadde abaana mu nkola nkola mu bbalibbali mukimuki kiki ekyagandafe okubanga tuguma bananga obujja buluma kyo kiri musaayi it is in our nature ekyo kyokka DNA kali buli muntu kyobujja bukola ki buluma omusajja aluma ate naddala nga obadde olina ettaffaali lyozzozimba mulimu bano abataluma nnyo ng'abadde awo just ne bwe bamutwala tewali buzibu naye mulimu abaami abadde talina nnyo bisaanizo byakwongerako ttaffaali kati mulimu omuntu omu abadde akakwana myezi mukaaga tasalawo obwakiri akugamba nti ensonaleeta emyezi ebiri takukubira simu waliwo abalala kubanga ebiseera byo abifuŋŋana mu biseera by'abalala akwesibako ate akulemesa abalala bandikwanye kati ogenda okulaba nga nawe bakutwala oyo ne bamutwala oyo sitanuma naye ono gwenzimbye naye gwe tubadde naye ekiseera aluma hajati nze nga nze omu nze ewaffe tulimu abaisiraamu naye nagenda okulaba nga ddiini ngitegedde ey'obusiraamu nga sijja kusobola mu DNA yange sijja kusobola kubiisana n'abannange naye ngaakanfumbire omuka tuli ki ekintu kakintuuleko bw'omu bano abalala bakidureni ne bwe batwalako ne bamukwanako ntizokke naye nanze exactly whoever it takes whatever it takes mumbejja bana abalala mubera behind curtains mpozi mubanga oli wampeta ene waffe mu kikristaayo enyabo tebalina mulala gwe balabayo bayinza omulaba kubanga ebintu bikyuka oluusi ne bawagusa waguka naye bambi ajja mvanga ndiirwa nva ndiirwa oli n'agamba nakati simulabyeko tomulabye wali nakati abadde eri mu kadiisha akasembayo akatono aweddeko mumufunye n'ekinyoogwa nti owaye bakitadde mu katifini awo katono naye ng'enkoko bagitadde mu binene mubimpimpi kati nze mulinze nekkiririzaamu neŋŋamba bwe mba nga kino nawe oba osobola okumanya n'ogaa nti butuufu obujja buluma n'oteesa n'omwami wo n'ogaa naye at least nga companies bwe zibeera ne reviewinga obuzibu bwavaawa lwaki twafuna bulungi magoba mutuulenga n'omwami mweruŋŋamye omulabe nti okyandaba nga bwe wandabanga nkyali oli omukadde nga bwe nali ebintu bino twogera ku muntu atuukiridde mungu oyo gwe yasaasira naye omanyi nti mu bitonde by'abantu mulimu abalema mulimu abagumba mulimu abali batya naye kati mpakyakulabiraku sigae kitoza watya nga omwami waakufunye akubye empeta ye azaala gwe ejjo erizaala mukama alikumi naye nga mwali badde muwangala mu mbeera eyo omukwano gwo guyina okubeerawo
Echo butazala katonda bwati wabatisazeo. Nenga ate omwazala. Omukufazala. Tutula ne tukiriziganya. Ze nkugambye bwenti. Nina abaana basatu. Essaawa zino singanga manti saagala kuzaala abaana balala. Oli n'otamutongoza ne bw'omansaayo nga bubiri busatu. It is okay. Okay. Okiriza nti ye nga tamutongoza. Saagala. Abo balina kusigala mu butifini. Okumutongoza kiki otegeeza? Okutongoza kuno nti ntudde wano. No, wano. Omuntu eri. Nga bwe tutudde wano. Kw'oteeka ku mmeeza emu. Saagala. Asigala eri. Batamutongoza olwo ne kisigala kitya nti olwo teyamuzadde. Ebyo byonna byonna mbambirese bibeereyo. Kubanga oli abamu nga ne waba tamutongozza ayinza okuwagusa n'amalaga mu kkubako. Naye nze nsigaza wano respect y'omwami wange sijja mmuti obwola era naye alabe nga mutuufu omuntu ono sijja mmulinaanye nnyo omuntu ono. Nga nawe kutya atya agamba ono mumutuuze eri ono mumutuuze eno era ng'olaba musajja watu wakukuta ate naawe muwe respect olw'ekyo timubaamu embeera n'ogamba why. Yeegala baana mukaaga nze nkomye ku baana kamuleke sijja mumala kunnyo mirembe ate ogenda okulanga nawe ekitiibwa kikusigaliza. Naye temuti obwola olw'okuba nze ŋŋambye nedda. Gomreke ngo ine ngeri gyokyusa mu kintu ekyo era ojja kulaba nga respect esigalawo n'okutongoza omuntu bagambye nti oyo omuwala aludde naye naye bagambye agenda naye ku mukolo wadde okuziika wadde ki naye nga bagamba muno oyo omukazi amuzaddemu abaana babiri naye toyinza kumanya omusajja takkiriza kive no nze respect gye ngenda okuwa omwami wange wa era naye ojja kugenda okulaba nga amusindika nga bagamba oyo omusajja tasulayo naye olowooza ki kiretera abaami bano okuwankawankalala nti kiri mu butonde bwabwe oluusi tuyinza ganti ne sente oluusi ziyinza obba yigula ettama ne zibayinula nze kugambye asobola okukwana bu children it is okay. Nsaga nakozesa children kubanga those are our children baana baffe naye bayina ekintu ekyo kye beereetamu nti oba simanyi obuntuntu bwabwe obwo babuyita naye kati obwo outing obwo sandiganye fine kuki bali mu butonde bwabwe asobola okwekwana omuntu n'amwagala naye nze ompisi zotya naye singa omusanga dating ako kakiikikako dating osobola omuyitako noga nti mutadde yes nedda nti mpisewo nenze osobola okutunula ye ne weetegereza osobola okutunula ne weetegereza haja nze sirina buzibu mu ekyo oba anywako 5,000 ku abiri gaalina bambi muleke osanga nako alina ebizibu bakagoba mu nyumba akaweza renti tewandibadde bwenzi oluusi kuba kuyamba ate najja nakugamba nono mbadde ntudde nakugamba waliwo ekyamaanyi bayibuli egaana obwenzi naye ate kati ali ku mmeeza ayendeddewa nze basanze banywa kyayi lwaki ŋŋamba nti abo bali mu bwenzi nze bwasanga nywa nekyayi n'abasino tulakagamba nti kati tuli mu bwenzi kati nze ndabye ekifaananyi kya mmeeza ne mubuuza nti oyo nti awo wandibadde muyamba nyinza obutava mu buntu olw'ensonga ekyo tekinzija mu buntu ekyemmeeza hajati ekinzija mu buntu kyekino okuŋŋamba nti zuukuka nti ate onzuukusa kukola ki njagala kugamba nti olwaleero eriyo munno omulunja tuba kutunda olwasalamu tivi tukyatambulira ddala tuli lwaki abaami beesulika ng'alina kukakesuuka ak'omu wawaagaana abakyala be bakyamu oba abaami be bakyamu tukomawo tovaawo naye nga njagala okutegeeza nti kinawa high school mugongo kyengera campus essomero lyakiza nnyo mukusomesa arts and sciences twalayo omwana wo babeere nga bamukubanulira okuwandisa abayizi essomero liri ligenda mu maaso era Hajjat Aisha agambye nti essomero oligule omwana w'omutwale babeere nga bamuwa H4 mbako mbaka bano katono nnyo omulungi andaba tovaawo nkomawo.